Ate akasente akayitiŋŋana nti ba DJ bagabana omusimbi. Bagabana omusimbi. Kale mwattu simanyi, kirabika gye baba bagabanye, ate nze mba nkola zange. Ge mazima amatuufu, sijja kulima nti nina akasente ke nali ngabanyeeko akafaanana katyo. Nconcentratinga nnyo nze mu kwenoonyeza sente ezange. Ekaba kaze okaniriza. Akasente kaze nga olwa akasente akaze kali okazu nga bagamba mbu abakubi b'endongo baliwa kiine. Kakati ddala mu butuufu bw'okagaana Mukama omunnyonnyola ki? Anti abagamba kalina okuba nga kammemba, oli memba? Memba siri memba. Mu ngeri gye siri memba, ndabika era kampitako. Nambwayo story. Ah, ezo emboozi kyobola nga sizinyumyako. Kati zisaana n'odiscussinga n'omuntu olede nga akola ki, nga abitegeera bulungi. Ebisaana kati n'onyumya n'omuntu ng'ali azimbye ku kalina. Naye kakati ngenda nenoonya nga ntandike mbinyumya nti oba olaba ndwawo binyumya, nasembayo binyumya n'ajaluuna mubiri kubanga yagirina. Kati twogere ku byokuyiwa siraabu ku mwamba, tebayiwa. Omwana asona akoze atya? Era ebyo tubireke n'obireka ebyo, ezo mboozi nnene. Zirimu okuyiwa siraabu. Ani yafera ani? Ezo emboozi zirimu okuyiwa siraabu, tuziveeko.